kwandirizo mulabe waffe kwa Bani TV yino program National Agenda ebira obulirwa kusatu kusawa nya nga tutunulira ensongeze nya ulo ezikwata kugwanga lyaffe okuvule twakusoma okusinkana wiki ewedde bintu bingi ebizibibeerawo era bitugenda okutunulira omuweereza wamwe nze Kizito Musoke munaku zino ziyise tulabemu amawulire ag'ennaku abayizi b'essomero lya Kasana Kasana Junior School enyendo mukungwe musite ye Masaka musanvu bafiride mu muliro kitalo nnyo kitalo ddala pozira mawulire ag'ennaku mulimu ne munywanyi wange Charles Malebu lobawo ne yafiride omwana tusaba emyoyo gy'abagenzi mukama agiwumuze mirembe nga tukomeyo ne waffe mubyobufuzi olunaku lwaleero mbaka wa Mityana Municipal Francis Zaake Butebi akedde ku Parliament nga yagala bamukkirize bamuzze mu ofiisi ye bwa kamishona oluvannyuma lwa kkooti etaputa ssemateeka okusala omusango nga bagamba nti bamugyamu mu bukyamu naye nga bino webibeereddewo Parliament yagenze mu luwummula olunaku 15 naye okumala wiikisi bbiri abaka b'oludda oluvuganya babadde tebakyakiika mu lukiiko olunene nga balina ensonga ze beemulugunya ezikwatagana n'okulinyirira eddembe ly'obuntu ze baagala zimale okugonjoolwa enkolagana ya gavumenti n'oludda oluvuganya mu kiseera kino weetegereza ebigenda mu maaso mu ggwanga olaba nga tebadde ennungi waawo nga ssemateeka yaffe ey'eggwanga ng'ennyingo y'omukaaga bw'ogyetegereza etondawo ekifo kya Leader of Opposition akulira oludda oluvuganya gavumenti abeere ng'akwasaganya bulungi emirimu ne gavumenti nga bwe bagamba nti mujja usimu yeekira obukiiko bungi obwa Paalamenti obwetegereza naddala obulondoola ensaasaanya y'emirimu bungi bukulirwa ab'oludda oluvuganya okugeza ng'akakosase akakulirwa Honorable Joel Ssenyonyi tulina waka Park Central Government akakulirwa Mwami Medard Sseggona tulina kaka Park local Government Gilbert Oulanyah n'obulala naye okusika omuguwa kulabika nga kweyongedde nnyo n'olwekyo mu lunaku lwaffe luno olwaleero nga ndina abagenyi baffe bano be tukyazizza tugenda kutunda tooki mu nsonga eno tule enkwatagana ya gavumenti n'ab'oludda oluvuganya yandibadde etya yandibadde ekomawa poso omulabi waffe osobola bulungi otugoberera ng'otuwa ebirowoozo byaffe ku mulamwa gwaffe guno gwe tugenda okuteesaako osobola okuweereza obubaka ku WhatsApp oba ku ssimu yange y'omu ngalo SMS obubaka buweereze ku namba y'essimu 0701625460 0701625460. Abagenyi baffe bangi batwegasseeko era bwe twogerera tulina omubaka wa Gomba East sebo buza kubalabi baffe aba Bani TV abatulaba balabi ba Bani TV babuzaako mbebaza gye mukozeeko olwaleero abakyali mu makubo bava ku mirimu nsaba Katonda batuuse bulungi abalina kye mufunyeeyo olwaleero Katonda mulungi abafunye ebizibu okufiirwa okulwaza tubasaasira naye mu ngeri y'enjawulo mbuuza ate ku bannaggomba byonna gye muli oba muli Gomba bali muli mu kibuga muno ate nammwe mwebali gye mukozeeko mbeebaza olw'obuwagizi era n'okuba nti ndi wano olw'okuba mmwe njagala okwebaza sijja kulinda munnange ono kiŋŋamba Bannabulemeezi kubayozaayoza okuwangula omupiira gw'amasaza nga baakuba Gomba naye era twagezaako akagolo kaali kamu mukulike eyo nnyo mwebala ogulaga empisa ate era n'obuwagizi eri puroguraamu ya Buganda nga Kingdom mwebale nnyo mwebalire ddala weewaawo mbaagaliza puroguraamu ennungi amiina mpoza adiriddwa munnakyaggwe bwe babimanya nti ebintu bino bizibuzibu ne batatawaana genda wala
Sebo nalebo Ronnie David Mutebi. Yali mbaka wabo yikuwe South. Buza kubalabi bafe sebo. Uye bali nyobo mkanda wange. Kizito Musoke. Okutu chaza. Uruwale runo njagala okulamusa kubonna abatulaba. Abali ya Uganda na abalabira ku mitimbagano egy'enjawulo. Ate era okwebaza abantu baffe balina emirimu gye bakakkalabya. Njagala okusaasira mu ngeri y'enjawulo abantu baffe abaafiiriddwa abaana mu ngeri y'entiisa, abaakasaana primary school. Kyalina kunyaata kya ntiisa abaana abato abangi bwe batyo. Jo nasembye okumanya nga baweze musanvu abatakomokedde mu muliro. Njo jayuza abo abalina bye batuuseeko, ate era n'abo abalina ebibasomoza mu ngeri y'enjawulo, mbagumya nti Mukama agibisobola ajja kubakwatirako. Weebale kutuleeta leero ate okubaganya ebirowoozo ku nsonga ezo enkulu nga bw'ozirambuludde mu ggwanga lyattu. Weewaawo. Mpozzi tusuubira abagenyi abalala babiri abagenda otwegattako omulabe waffe. Waliwo Honorable Ronald Nsubuga bali mwezo era we twogereranga wali mu nnyumba, awamu n'omumyuka wa ssentebe wa NRM atwala ekitundu kya Buganda, Honorable Godfrey Kiwanda Kiwanda Suubi. Mpozzi era amawulire amalala ge mbadde sibategeezezza digital number plates gavumenti emaze zironkinga. N'olwekyo ebidduka byonna okuli piki n'emmotoka bagenda kuba basobola bulungi okubirondoola. Kino kigendereddwa mulimu ensonga nnyingi naye ng'emu ku nkulu kwe kulaba nga tulwanyisa obumenyi bw'amateeka obutambula obubadde bugenda mu maaso. Sebo, ndoza tugenda tandika nawe Honorable David Mutebi. Mu nkwatagana ya gavumenti n'ab'oludda oluvuganya ku mulamwa kwe tugenda okutambula, gwandibadde gutya? Kuba ennaku zino tulabamu engeri y'okusika omugwa okuyitiridde. Nga ggwe wali ku mbaka wa paalamenti, obadde mukulembeze. Kuba nkujjukira ddala okuviira ddala mu kukola ssemateeka w'eggwanga, guwa omu ku bayambako okuwandika mu kunganya ebirowoozo by'abantu. Olowooza enkolagana ya gavumenti n'oludda oluvuganya erina kuba etya? Yandibadde ekumawa. Kaakati ebyobufuzi eby'ebibiina ebingi tebitandikidde mu Uganda. Byebyobufuzi bye twakoppa ku bannaffe naddala abazungu bye twajjako obukulembeze nga tufunye obwetwaze. Naye mu bimpimpi ebyobufuzi by'ebibiina mu Uganda tubitandikira mu ssemateeka. Ssemateeka ono wa 1905 we yali akolebwa, yakolebwa nga tukyatambulira mu mugendo. Naye yalambulula nti ekiseera bwe kinaatuuka nga wayiseewo emyaka, bannayuganda baliddayo ne babuuzibwa bwe baliba basazeewo okuddayo okutambulira mu by'obufuzi eby'ebibiina ebingi, balisalawo. Yes, bugenda mu maaso n'omugendo balisalawo. Naye lwali tukyatambula olugendo olwo, wakati awo waliwo bannayuganda bangi abalowooza nti kyali kikeereye. Era amaloboozi ne gatandika okubeera ag'amaanyi ennyo. Twagala demokulasi naye ffe tumulabira mu bibiina byaffe eby'obufuzi nga weebiri. N'olwekyo embeera eyo yaliwo okumala akaseera. Era mu mbeera y'okugamba nti bannaffe bwe babanga kino kye baagala, ye demokulasi gwe baagala gwe bategeera, katuddeyo eri abantu. Era gavumenti ya NRM yali nsaale nnyo mu kumatiza bannayuganda abamu abaali bakyalina n'okutya mu kudda mu by'obufuzi eby'ebibiina okusinziira mu kye baayitamu.
okubakirigisa ate yali kampeni yamanyi nayo kuddayo kumatiza abantu nti bakuba akalulu nga baga nti tudde mu bibiina referendum ya 2005 era mu mbeera eyo abantu nga bamaze okunyonyolwa n'okumatizibwa nti bannayo olw'okubalaba nti tetuzaawo embeera ya hamone kutambula buli omu nga bwayagala katukkirize tudde mu bibiina abaagala okuzanyiramu ebyobufuzi bazanyire mu bibiina byabwe kakati ekyo nekirambulula bulungi n'olwekyo ebibiina ebyobufuzi ebyebibiina ebingi biri mu mateeka birungamizibwa ssemateeka nebirungamizibwa n'amateeka agateekesa mu nkola embeera y'ebibiina ebingi naye bw'ogenda mu gavumenti oba mu paalamenti kyenjagadde tutunuulire essaawa eno nti ebyobufuzi ebyebibiina ebingi mu Uganda biweereddwa systems zetwandiise governance systems mubiteeka okutambulira ensonga w'otandikira mu bibiina by'obufuzi ebingi bwemuba munaatambula mulina okusooka okukkiriza nti ekintu kye bayita gavumenti weeri eri legitimate n'opposition weeri eri legitimate era bwemumala okukkiriza ekyo buli omu n'aweebwa ebimusobozesa okukola nga kati woolaba mu paalamenti ya Uganda opposition emanyiddwa nti ntongole n'okutandikira mu kutuula era erina oludda olwayo olutongole olujawula nga opposition etunuulirwa ye opposition esuubirwa okuba nti ewa ebirowoozo byerowooza nti byandikoze bulungi obaolyawo okusinga ku gavumenti eri mu buyinza byena gyetwandiise alternative policies ne visions oba n'okuwabula ensonga enkulu yandibadde yakuwabula kubanga bw'omala okukkiriza nti gavumenti weeri eri mu buyinza eri legitimate erina ebintu byebayaguza abantu nti eteekeddwa biteekesa mu nkola kuba abantu baba baagiwa akalulu nga beesigamye ku ebyo kakati ebevunaanyizibwa biteekesa mu nkola okulabika mu constitution emu mulimu ennyingo eyogera ku national objectives and the directive principles of state government ebyo omuntu yenna ali mu byebyobufuzi oba opposition oba wa gavument byetwanditunuulidde nga ffenna ebyetugatta national objectives okugeza nti olwaleero oba onaleba bali mweza yali mu buyinza oba wenaremu yali mu buyinza oba wa DP yali mu buyinza ezo national objectives bannayuganda bazitunuulira nti ffenna byetukolaki byetwagala era bw'ojja ng'ozze mu bukulembeze tujja kwogera ku paalamenti okusingako gyetutunuulira kale nti ozze mu paalamenti oba oli opposition oba oli wa gavumenti ebigendererwa biri byetuyita national objectives kyekyandibadde kirungamya buli omu nti bino byetwagala okukolaki okutuukako kaakati bw'omala okubeera omubaka paalamenti oba oli opposition oba oli wakibiina ekiri mu buyinza mulungamizibwa amateeka agafuga paalamenti n'agafuga okuteesa ze baleeta rules of procedure kyova olaba nti tubadde tutunda ba speakers nga bakubiriza buli lwalonda eno abantu ne bateesa ng'alonda n'eno nti gwe bwoba kyoyogedde balowooza nti kisaana okukyuka mu bwekiti omulala ng'akuleetako ekirowoozo paka lwemwanditukye ku gye mulowooza nti kakati eno ndowooza kyetujjamu wetugatta byetuleese kino kyekituuza ku biri ebigendererwa ebiyamba bannayuganda abaatutuma wano mu paalamenti n'olwekyo kyenjagadde osooka okugjayo nti tulina constitution erungamya okubaawo kw'opposition n'okubaawo kwa gavumenti eri mu buyinza
tulina amateeka agalungamya enkola gye bateeka okukolamu emirimu gyabwe. Tulina rules of procedure ezirungamya enteesa gye bateesa. Kakati ne tuba ne institutions nga office ya leader of opposition obanga ne office ya leader of government business. Onalabu tuinzo kitwala nti mu mbeera eno tuinzo okulowooza nti osanga obaoliawo opposition ekimu ku kireesa embeera eno kwe kuba nti waliwo abatakkiriza nti gavumenti eno eriwo mu mateeka oba yalondebwa. Ekyo mbadde sinayagala kukijjayo naye ekigambo ekyo kibaddewo oluusi ne kijja n'abantu ku ntambuza y'ebigendererwa ebituufu kuba gye mbadde ndaga okutuuka ku ekyo nti ensonga gye twogerako olwaleero ya governance systems ezirungamya ebyenfuga. Ebyenfuga byonna bye tulimu wano bwobitunuulira biriko systems ez'enjawulo kati twogera ku gundi ku parliament naye eriyo ekitongole ekiramuzi eriyo poliisi eriyo executive naye nga byonna mu nkola yabyo ey'emirimu wateekeddwa okubaawo gye bayita separation of rules okwawula obuvunaanyizibwa buli omu bwateekeddwa okukola n'obuyinza nti nze bwe nkola kino nkikwasa ono n'akola kino nekikwasa oli n'akola kino bw'aba takikoze ze twandiise governance systems nvunaanyizibwa okugoberera ne mmuteeka mu kkubo lye ettuufu. Akati awendukira ku kiri ky'ogambye nti buli lw'ojja n'oyingira mu maka n'osangamu mukazi mujja n'ogaana okukkiriza nti omukyala oyo ye mukyala wa taata kati ye maama musanga obuzibu okutebenkera. Muyinza kukwatagana? Temuyinza kukwata. Musanga obuzibu okutebenkera mu mutima gwo ogaana okiggumizaamu ekintu ekyo kiyinza obazibuwaliza okukwata ekkubo ettuufu okutambula obulungi kuba kati watunuliranga for instance nga bwe tugambye nti wetubeera mu system zizina ez'obukulembeze oba governance buli institution erina omulimu gwayo bw'oba oli mu gavumenti oba bw'oba oli mu opposition okugeza poliisi erina omulimu gwayo gwesobola okukola gy'oli oba ogitunudde otya oba ogitunudde otya omulimu ogwo guba gwayo ng'eteekeddwa okukola ki oguteekesa mu nkola. For instance okugeza tulina ekintu kye tuyita freedom of peaceful assembly. Kagambo peaceful banyi tebagala kwogera okuba olukuŋŋaana mu ngeri y'emire olukuŋŋaana lw'emirembe. Yes. Nemukuŋŋaana ekintu ekyo kiri mu fundamental human rights nti munnayuganda yenna alina eddembe ly'okuba olukiiko olw'emirembe nga tataganyiziddwa. Akati bw'ogenda mu kyemirembe automatically kireetamu abakuumaddembe kiyingizaawo poliisi kiyingizaawo poliisi. Kakati bw'oba oyogera ku ddembe lyo freedom of peaceful assembly olina okutunuulira ki n'eddembe ly'abalala tulikosa mu nnyingo eyo poliisi weekola ki weyingirirawo ayinza okukukuuma oba okukuuma abalala abayinza okufuna ekizibu. Honorable nga tukyali ku kya poliisi awo mbadde nsaba honorable bali mweso sebasooka obuuza kubatuuliriza ate nga tetunaba kujja honorable SARS. Njagala okutwala omukisa guno okusookera ddala okulamusa ku mmwe mwenna abatulaba era mutuuliriza erinnya baalyogedde bali mweso Ronald Nsubuga nga nze member parliament akiikirira Nakawa East mu palamenti y'eggwanga ate era nze shadow minister ow'ebyettaka amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga era ennaku ezo banteekako bampa ekifo ky'okukulira City Roads Committee nakola olwali tubadde ng'okulira akakiiko akavunaanyizibwa ku by'enguudo zonna mu kibuga era njagala okutegeeza abatulaba naddala mu Kampala nti enguudo tugenda kutandika okukola oluguudo telukolebwa nnaku bbiri oluguudo tulwa contractor nga wakukolera myaka esatu so kakati twakagenda mba tugamba enguudo zirwa enguudo tutandise newankubadde ku nguudo ezimu ba consultants batuletinze down
government yagenda nekwata KCCA nekwata enguudo nyingi nezuwa consultant omukati design reviews zikere ba contract kuba kwa enguudo ezo kuzandi bazitani kozikolako okugeza abantu begundi banyize nye gulunga tugenzeyo watu gamba olugudo olugenda ekiruddu lubi nyonyonyonyo luwafu lubi nyonyonyonyo na ere lero tubade mu meeting ne tulagira nti enguudo zino zibere nga zitandika mangu ddala ddala era njagala okukakasa abantu abatulaba n'okutuuliza nti enguudo mu Kampala zigenda kukolebwako ekyennaku tewaliwo enguudo omwana watu okudabiza ebiraka ate byakwasiddwa SFC simanya bagita SFC SFC sebo njogera ku SFC SFC yakwasiddwa okukola enguudo naye wenatuuseeyo nga tebalina experience nakati n'okutema okusala obusaza ekinnya tebalina experience ekyennaku ate ekyasinze tugira nga KCC yabawa okukola ebiraka nga tetumanyi contract bagikola bati era ani agenda okuvunaanyizibwa okubakolaki okubauditinga ekyennaku ti nemmotoka za KCC ne bazikwata ate mwana ne baziwa bacontractor kyewuunyisa nga bacontractors abalala abatasasulwa abataweereddwa contracts naye nga balina okusasula abakozi baabwe bo ate mwana wattu bali abo eryankuta kubanga babanja naye njagala n'okutegeeza abatuuliza nti honorable Yombya mbadde naye era abatumidde speaker wenakawa era mmanyi nti kwatukwali njagadde okukisoosa kubanga ngambi munanga abantu bandabira nnyo mwana Mutebi akutumidde nnyo sebo mukulu saasi akutumidde mwana we wamweyo mwana we wamweyo okay toyazanyo mwana watu eno mwana yawamba wamba watu kati sebo jakoma we songo zirambulire bulungi honorable saasi songo zulide bulungi honorable Mutebi azitemye temye netuwebuza abantu abamanyi obuvunaanyizibwa bwaffe obwa government obutegedde obwa opposition constitution yabulambika bulungi oluki ekigaana ki ekiganyi nemusa lwaki muweka ndagga lwaki temutuula wansi nemuteisa nga bakaba parliament yabuludde oluvuganya sebo neyanziza olw'omulamu ogwo nja kuddamu akatonotono okulambulula ku mirimu gyaffe ab'oludda oluvuganya oludda oluvuganya yeeyo gurupu omukuŋŋaanira ababaka oba abakulembeze abatakkiririza mu nkola oba kye bayita ideology n'ebigenderako ebya gavumenti eri mu buyinza bwe tuba mu paalamenti tuvunaanyizibwa okulaba nga tukuba tooki mu mirimu gyabwe n'enkola yonna era nga naffe tuwa alternative oba singa yeffe kyekyandikoleddwa era tutunuulira nnyo n'enteekesa mu nkola ey'amateeka ge tuba tuyisizza mu paalamenti mu bufunze atulaba era atuwuliriza oludda olwaffe bwetube tutambula naye njagala abatulaba batuwuliriza nfunze ekibuuzo kino lwaki akasambattuko kalabika oba okukyankalana kulinga ng'okungi nga tetukka tukitwale nti Uganda project Uganda project tuli bamu ku bavunaanyizibwa okutambuza projekiti eno mu kutambuza projekiti eno mulimu executive ya president ne banne naffe abaka ba paalamenti n'ebitongole ebirala nga judiciary naye projekiti eno bw'ebanga enaatambula bulungi egase abagirimu abagikola abakama baffe naffe abagitambuza emyaka 38 oba 62 twandibadde twafuna vision oba ekirooto nti Uganda yaffe Uganda eyeyagaza yandibadde erabika etya ng'era kiri kiriya samuweya kati awo we twanditemetemedde amakubo objectives mukulu zaayise objectives okulaba nga tutuukiriza vision yaffe ebintu ebyo mu ssemateeka mwebiri
n'ekitu kyankalana kiri kyekino nti oluvannyuma lw'okubiteeka mu biwandiiko nga bwe biri tebiteekebwa mu nkola. Singa Uganda yakutambula ngera tetwekalakasa wandibaddewo ebintu ebyakkiriziganyibwako ng'oba oliwo NRM oba oliwo opposition eyo national interest bwe kituukaawo ffenna tukkaanya. Okugeza tukkiriza ffenna tulayira okukuuma ssemateeka mwe muli eddembe ly'obuntu n'ebirala. Lwaki bwe tutuuka okulwanirira eddembe ly'obuntu ffenna tetuvaayo sipiika abasaidi eri ne tukkaanya nti omuntu bw'aba ddala nga yakwatibwa siteeti n'asibwa n'atwalibwa yandibadde alabikira mu kkooti n'awozesebwa yandibadde abeerayo mu kaduukulu ka poliisi eddakiika oba essaawa ezivunaanyizibwa mu mateeka bwe yandibadde ng'alwadde oba n'afa ne bamuwa abeewaabwe. Ebyo bye bimu ebitulwanya ne weesanga nga bwe tutuuka ku ekyo ekirabirwa n'omwana omuto noono mukadde wange Mutebi ng'enkya kisobola omutuukako abantu bakyuka ne batunula sayidi emu fenno ekyo kyekirese. Tewaliwo bintu byasalira simanyiwe nsobola kireeta mu luzungu kugamba objectives eziri awo nga national priority nti wano wo tukanye ku lw'obulungi bw'eggwanga. Ekyenno kyandibadde kyateekebwawo dda mu myaka 38 bw'otambulako waliwo gy'otuuka nga tokyasanga wa trafiki ku kkubo okay kamera gyeziri n'amateeka naye nga abantu balina ebintu ebyabayingiramu ng'ekyo okikola oswala n'okuswala. Kakati oluvannyuma lw'okubulwa principles kutambulira ezitugatta kyekyo ekivuddeyo twandiba eddembe ly'obuntu twandibadde wano tuyina amateeka g'ebyokulonda n'akakiiko k'ebyokulonda nga kakkiriziganyiziddwako wadde gavumenti bweri naye nga ffenna tukkiriza nti kino twakiparticipatingamu bwe bakola bwe bati tukkiriziganya. Wabireyo ebintu ebibeezaawo abantu ng'ettaka wadde ettaka kyabugaga ensi yonna kirwana naye nga waliwo embeera policies eziri streamlined nga wabaawo ekintu kyonna ffenna tussa kimu niwankubadde tuli mu bibiina eby'enjawulo niwankubadde tulina amadiini ag'enjawulo niwankubadde pulezidenti aliko tetumukkiririzaamu abamu naye nga waliwo ensonga ezitugatta. Kyengezaako okujjayo nti tewali ensonga ezitugatta ng'eggwanga zibuze ky'ova olaba ffe tuzimanyi bwe zijja ku fulo tuvaayo era ebimu ebituganya okudda mu palamenti bwe tubanga twalondebwa ku lw'omuntu wa wansi abantu ba wansi bakwatibwa basibwa tetukigaana oba bamenyi b'amateeka naye balabike tebalabise tebavuddeyo tugamba baalagawa. Kakati bwe mba nga nalondebwa abantu bagomba genda bakiikirira ng'ate abantu bennyini be battibwa olwo lwaki mbeerayo kyoba tulemeduka nti gavumenti vaayo ne sitatimenti nkozesezza ekyo kubanga kyekiriwo omuntu wa wansi akitegeere. Awo paalamenti bamwe Mutebi mwe baali waliyo gikweteko togikwatako walaba era abaaliwo obudde obwo ekintu kyagenda wala nnyo n'abantu kumpi kifiiramu kubanga kyali kikwata ku buli omu. Kitegeeza ki? Nti ffe ekintu ekyandibadde mu national interest ekyandibaddemu ekigasa ku buli munnansi nga temuliimu kibiina kya byabufuzi temuliimu ggwanga temuliimu ddiini tulina okifiirako. Mulina obukiiko bw'enjawulo bwe twogeddeko bwe mukulembera nga tulekosasi paaka mulowooza avenues ezonna temuyinza zikozesa temulina ngeri gye basobola bayambamu zonna tuzikozesezza naye nga sinamalayo waliyo
waliyo n'ensonga endala. Twagenda mu bibiina ebingi nga mukulu Mutebi bw'ayogedde. Tekyali kibi n'ekyalina nakyo okuzimbibwa abantu bakitegeere. Awo nawo waliwo gaapu ereetebbwa. Oli bw'abeera ow'opposition kangeze, wali abeera ow'opposition ng'agamba by principle tewali kyenyina kukkiriziganya na waki. Ate waliwo n'owe NRM naye mu byalo gye bali nga ne bw'oleeta engalo zo tazikwatamu. Awo nawo waliwo obukyayi. Then waliyo kati ogambye nti obukiiko ffe tubuyina. Yee, ffe tubuyina era tukola. Naye walabidde waliyo ekitulidde ekirala kye bayita impunity, obwanantagambwako nti obukiiko buno jjukira ffe bye tukola their recommendations tulikomendinga bye kikwatako bateeke mu nkola. Ne waliyo abantu gavumenti beezimbye nga bo tebagambwako. Era ng'ekintu bwe kimala okwogerwako twagoba Namuganza. Taliyo mu paalamenti. N'ebirala bingi bye tukoze. Waliyo ng'oli balanga nti ekyalo gundi bakitwala ne bijja ne ku paalamenti. Akakiiko ne kanoonyerezebwa ne kijja ne ku floor, recommendation ne zikolebwa. Naye omuntu n'asigala ku ttaka era abantu ne bagobwa. Ekyo si maanyi gaffe, maanyi ga system. Ky'ova olaba nti kivuddeko okulaba ng'embeera egenda bw'etyo. Mukyakiraba mu paalamenti n'ekijja genda ne ku bantu ba wansi. Kubanga byonna tubikoze biweddeyo naye tewali kikolebwa. Olwaleero omukazi yagambye Kibalama baamukwata. Bamuyina tugamba nti batutwale tumulabeko abaana be bamulabeko ne mukazi we taliiwo kati musuubira tukole ki. Nga era nzira awo nga ngamba nti tukoze bulungi tukkaanye, tewali tukkaanya, tubuliddwa bye tukkaanyaako ebitutambuza ng'eggwanga. Bino bye mulaba mbakakasa bijja genda maaso era tetujja kutuula kubanga tewakyali lugendo lulala. Mateeka tugamanyi tugakoze era ge tulimu gaganyu kwata. Abandi tulungamiza omuntu n'akola resolution emirundi esatu ku kintu kimu balage video tebagiraga kati bagirage tebagiraga. Kitegeeza waliyo omuntu emabega akontrolinga buli kimu. Awe wali olutalo. So saagala ali eyo agambe waliwo abempulira bajja baana bato nnyo Kibuyaga yaleeta. Bye tukola tubimanyi. Naye eggwanga lifudde nnyo. Structures zifudde. Bazita government structures ezandiyambye omuntu. Solution n'ebeera parliament. Ne parliament nayo ne bagisalako ensingo. Ne tubeera nga ekyo kye tusigazza okukola. Omuntu ali eyo nga togoberera bintu bino oyinza okulowooza nti tuli mu byaffe. Naye bw'oba ng'ogoberera ng'okimanyi waliyo abantu abafudde ne bateekawo obukiiko obw'enjawulo babasse ripootisi ne zitafuluma. 2017 ne bateekawo akakiiko k'ebyettaka ne katwala obuwumbi obwasukka 17 ne kakola ripooti n'etuulibwa. Kaakati muba musuubira tukole ki? Ripooti tevuddeeyo. Mu ripooti eyo mwalimu recommendations nyingi. Njogera kutaka kubanga kyekintu ekisinze okuleeta obusambattuko n'eddembe ly'abantu. Noza ripooti yavaayo bitateekebwa mu nkola tereetebwanga mu public. Tetumanyi kirimu. Kaakati kino njagala bakitegeere bulungi. Omuntu waakutuma ripooti nga ye chief executive one n'omuwa ripooti n'atandika okukola initiative ze nga bwe muziraba ennaku zino baminisita tebakyalinnya buli kaakati ekyo nja kyogerako. Nze olw'oba osabye kinene nnyo kyotasaba ku tivi ya ggwanga. Nze sikyaddayo kuyita minisita wa byattaka waffe kubanga teri results okujjako okujja n'ayogera ebyobufuzi. Oli yagenze n'akozesa kooti n'agoba abantu ku ttaka. Gwe n'ojja lunaku lumu n'owulira bye boogeraga mwe mudde ku ttaka
mwe abatuuze mugende kutaka mudayo mwe mwedize ebibanja oba wakavaawo polisi neddamu nebakwata olukoze eki naga nti mwanyinaze yatwalibwa twageno musanga mulambo minisita wuya yamutwala n'otabaako kyokola olwogasaani okolerani kakati ebyo ebyokuzannyamu twabimaze kakati katukwate eno direction ne bannayuganda bano atwegattirako osanga tujja kuguza Pozi kuripoti eno gyeyogeddeko yaba mugemereirwe zijukira presidenti ayina akakiiko kyeyawa obuvunaanyizibwa obwo okulaba nga batekisa mu nkola bye baali bazudde naye ng'omulabe waffe ku Abani TV tukyali ku programu National Agenda omulamwa gwaffe gugamba enkwatagana ya gavumenti n'ab'oludda oluvuganya yandibadde etya alina obubaka osobola obuweereza ku ssimu oba ku namba yange ya WhatsApp eri 0702 5460 tugeze wa honorable bali mwezo tuli ku nsonga tetumanyi wachi tuchi lwachi nkulagane ne firide wa tuine chintu che twalabye wane wakiso mumiyuka uloka sala wa muwanu yakutemboko Ni baba debalondo apo kulembeze bo buchiko abanupu basingo bunji. Nete balonzi no mukwa nupu kuba ukachiko ka kulembera. Songa tefa bamutulowoza. Tibando bandi banga bakosezza moyo gwa gwanga. Ne bagamba wadde tuli banji. Nono yandi banga yali namu obusobozi wadde we nare mutu mulonde. Nya kutembo ku buli mutu namu wenyula. Bino bitu tuwala wa. Jituva tulikire iyo. Di nsanze mukulu wange Mutebi ayogera ku nsonga za multi-party system era nayogera ne ku democracy multi-party system eri closely associated ne democracy era nga te democracy ayimiridde kunono za freedom of speech mu Luganda edembe lyokwogera and expression chichi expression edembe lyokwogera nechi nokulaga echo choyagala muntegera bulungi nyo kakati mu multi-party system Echenna kunti tubadde nnyo ne one party system. Eyaliwo tunjitwale nti one party system kubanga batugamba tuli mu NRM. Mugendo. Fena mutugwa kintu. Mwami Museveni naagala okuzanya ebyobufuzi n'atuleetera multi party system. Nenga tujisabi. Naga kanjibawe. Naye yajituwanga tetunnabanga muganda wange yayogedde. Kweteekateeka. Wano wetwali tuva mu tugenda mu independence abazungu nga bagenda tukwasa obukulembeze badira ne bakwata abasajja ba parties ezaaliwo mu kiseera ekyo bwe mwali UPC DP ne party endala ne babatwala ebweru ne babasomesa multi party system nga tugenda mu independence era ojjukira pre-independence yali Ben Kiwanuka Ndiza yali awangudde si bwe kyali mwami mutebi 1961 ontegera bulungi nnyo we twakomawo ate awo gundi nakola ki UPC newangula naye ng'okusooka yali DP baakomawo nga bategedde multi-party politics watambula kati ffe mwami Museveni yatuyingiza omugendo n'aleeta ekintu n'akiteekawo nga tugenda na mukalulu Ngabantu banakitegera kwetwogerera oyogera NRM oyogera movement gundi pate nupu oyogera FDC naye tetuina ba pate members tuina ba sympathizers na ba supporters abantu semu njagala okubulira member wa pate inokuya ne kadi nga era sasula membership wano obanonya obabulwa kubulira oli namba ki mu pate yo
Oja kwesa nganti omutacha jukira na abali mu atenga bevatunu. Teba jukira na namba ya wemu party. So multi-party system twaji ingira. Nenga watibana jitegira. Tibana kutegira omulimu gwa opposition ni. Mulimu chi. Singa omuntu anategeera omulimu n'obuvunaanyizibwa bwa opposition ne batandika okwa appreciating opposition nti ayina okuteekawo constructive criticism otegeera bulungi nnyo ku decisions ezikoleddwa government era singa government ebeerese policies embi nga governance yaayo mbi nti opposition asobola criticizinga positively ne government nekitwala mu bulungi nga kati kyetuliko kyekyo twali tugenzeko mu dark days ojukira mirembe jamin ojukira mirembe jobote twagendako mu dark days muganda wangona akiriza saza yinzo kwa yali akyali muto otegera mungi nyo abantu ne bawambibwa abantu ne babuzibwawo na kakati ya mirambo jabo tejina kulabika. Cheche chatu wala mwami Museveni musiko. Bizemu. Bawa mbaba hatu mudroni. Luli bawa mwambi nangamu. Volkswagen. Ozijukila. Volkswagen. Golfu. Ontekila mnundi yo. Na bawa mwambi nomu. Kati bawa mwambi na mudroni. Bizemu. Tusirike. Nenda. Tatuja kusirika. Oyeye na. Atakulu wanga kwa muntue. Ya hizo kena maso noko kena nti opposition. Bali mkulu sago. Bali mkunywa mchayi. No. Wane nakawe wangi. Mukatale kebu golobi. Omuvuka bamuita Lukwago Martin. Bali bazanya gundu wabono. Bamuita watiano. Ludo. Ludo. Bali mkutanya Ludo. Abasirikale ne bajja ne babuka ku motoka ne batandika kwandaka za masasi mu katale era gakwata rasta yonno nga mwagizi wa NRM emotoka yange ye yamutwala mu dwaliro wano ne bakuba abala ne bakwata mati ne bamukwata nga bakava mu mpoletingo lukindo mati ni lukwago gwenjogerako ne babatwala abavuka nga munana ono ne tumudusa nga nkozesa motoka yange ne mutwala ne Bugoloobi Medical Center. Tutuka Bugoloobi Medical Center banga abantu bajja musobola emotoka yange mwogera mulago emulaga benera emba mubayo na kakati muleta wano na wa testimony esasi licha mulimu otegera bulungi nyo ba mubayo tibagenda mujanjaba esasi licha mulimu lukwago paka katala bikangako nze mwene nkubira omukulu wa CMI mwami kandiho angama nti kubira ku yamala inaku nga bili nangama nti kubira ku mwami yani mwami AIGP damulira neku ya AIGP na kwa so mtu kwemba kwa takana yo kula tunu onyaba antu wago paka kakati omwana talabi kakulu kwa wago anasa sula school fees nzema kwa tobu sendi wango mtono nu nesa sula school fees wawanami nsirike nenda sinja kusirika kuwanga vizemu enkulaga nulo yafira wa nzija tukola amateka mkanda wangono ya biogendeku pakule teka bajaja kubeli bakula mulukumu luenda atano lebaita criminal procedure act code act ngeloliwa enabiko polisi jaino kwata mo muntu ndero muntu tuwete akagenda na mukwata wabakiriza kumuteka kumpingo nedda musamu ninge muite tambula na ebulungi graba chairman wero si mugamba omuntu ntumwetaga tumutwala kati drone ze zijja tezina namba plate nezitwala omuntu yeye kwata je tukirizgana nayo fabakola mateka nga tuina oversight role eyo kulaba nti amateka kata kama mungola tugende maso nga tutunulira bigenda maso tusirike mama ya zala lukwago amabere na kakati kamuluma mukazi watu ya kamisa da na amabere kamuluma kubanga uliwajukira omwana we mukazi we abana be bonna bali awo bali mu bulumi tugende maso tudisikire mu chisazi
Vincent Nalumosso yowoku bidi kuba wambao Human Rights Commission yabudde ne gavana ne faile zigaddewo omanyo obulumyo obuliawo jala kujukiza gwe ndoza wali tunakuzalibwa aba Israeli ono yaliwo bakola batyanga bajjo kununua omuntu wabo omu Number one, opposition, tugambye omulimu gwayo gwa kukola constructive criticism. Once you appreciate that opposition, the minority have a voice, listen to them. Give them opportunity to debate their issues on the floor of parliament. Our platform, we talk about the Nkubuli, opposition in parliament, we talk about the Nkubuli, we talk about the Nkubuli, we talk about Faba mtu wanike mikono, tuweko nebe tuogera. Netu mmigu wabisera. Sitting arrangement, onojia yoke deko techa aliwo. It's free sitting. Mtiba, baja kudeno kubanga speaker bantubanji, nyota jana bama nyanti, ubono waena remono wa gundi. Yama legal ondanti, gundi. Nwe sanga anti opposition, tetufunye mukisa. Kubanga, free sitting, eremesa speaker, okwa ula ani yaani. So tuweta goku dayo kunono. Tuweta goku dayo ni tukoze saa amateke. Chomu kisomulu unji, speaker ya tugamba, anti agenda governor rules of procedure to the dot. Niza aminyi huwa, na kakati zicha aminyi duwa. Ndozo chitege. Ne... Weo mwenyati, norumwe mundu zibe ila mpara mendi, ya jiringe migo. Wachila bechari huo. Kwa tuweta goku debating issues, the most fundamental issue kwe kulwanyisa human rights abuse kubanga tuina social contract na abantu tuina obuvunanyizibwa okulaba nti eddembe ly'obuntu likuumibwa. Worst of all akakachiko kekandi badde aka accountability namba emu mu bukiiko bonna ne kalina ruling government akachiko ka human rights twasaba dakade mu opposition bakaganira ontegera bulungi nyo naye nga tebe basinga okukola ebikolobero kakato sobola kukola bikolobero ate n'ogamba nti gw'okulira akachika kagenda ku gwe kooti ate gw'okola ebikolobero ontegera bulungi nyo. So akachiko ka human rights kandi badde kenu waffe nga fetu checkinga government munseza akula bwe kitu bwekiri ekyo bakiganidde. Naye singa bana realizing anti kyetwetaaga be bantu babaleete kwange teka ligamba nti omuntu oba omukutte oli yabiyiseemu dda mutwale ku polisi otegera kola statement munaku bbiri mutwale mu kooti obutasukka naku mmeka bbiri kubanga oba omaze okunoonyereza omuntu olina namukwata nga tonna kukola kunoonyereza mu nsi ezaakula. Otegera bulungi nyo. N'olwensi mukwate. Mutwale mu kooti. Tutegere nti ali mu kooti. Avunaanibwa musango bwe guti. Otegera bulungi. Ebyo tujja kutambula bulungi. Kye twetaaga ye rule of law. Rule of law is what we need. Democracy is what we need. Ona leba wonyine. Otugenda okwongera omulabe wa Fariko Abani TV. Mbadde nsaba tusakutumule mu katono nyo. Tumaro kujia obu baka bono, ati tukomeo mchitunduwe chio kubiti.
umulabe wa fe webali kulika ye mukumu la mukotoba demu walu wabalai bafaba welezobu bako obwenja ulo ulo wanumuami Sekabembe Nathani avude kanoni Gomba agambye ntuso kwebaza ntusizo kwebaza kwange ili MP wange Sazi Godfrey tumwebaza binabi yakoze era mugeti ngolu doluvuganya ekibukola byabo byokweka ndaga tubiwagirira ddala wala wana omulala mukya bamuyita mukyala Aisha Najume Wakaliga agamaza abaka ba parliament bantabula bwe batuuka mu byokulya byonna ebibakwatako bakkaanya ng'ebyokweyongeza ssente. Waliwo wano omwami omulala aweereza meseji ye Rubowa Gyaviira w'ennyendo mukungwe agambye nti puroguraamu kwali awulaba era awuliriza yeebalinnye entiisa y'abakiise baffe be tulina olunaku lwaleero. Mu kiseera kye kimu waliwo n'omwana omulala bamuyise omwami bamuyise Ziwaddeewo batuukawa mu Nabuyikwe South. Bannaffe abavuganya abaleme kutulimba tebalina nsonga nnambulukufu kubanga ne mu bibiina byabo byennyini bali mu ntalo. Abaffe ani abagobamu? Obubaka bukyali bungi, tujja genda tubufuna. Oyo mwami Ziwaddeewo batuukawa mu Nabuyikwe South. Towambibwangako gwe tozaalangako mwana gwe. Don't joke around. Pio abantu bali mukubona abana bali kuwamba bantu singa bana wombo ugono nokulotia kwa nini tuli mazika? Don't joke. Don't joke, we are in pain. Kwa nini tuli mazika? No down no gun tuli kulusago sago omusajja oli ave mu lusago tena fena mu parliament ve mu lusago opposition yene ve mu egire ba wamba abantu tutunule mwamizi no. Mwamizi wa badawa ndowoza ye bani woba omulala ino obubaka onole butuge na komawo osobola bowereza ku 07 ziremu nkaga mubiri atano munya nkaga 07 ziremu nkaga mubiri atano munya nkaga enamba yemu eri ni ku WhatsApp twende wosanga tumanyi nti wali wabalumwa soka tumalo gende wa Honorable David Mutebi sebo Honorable obaka obuli de bwa bawuliriza ne birozo byabwe ewawo Honorable bali muweza badde munyivu nedda na ye tuli mu pain. Naye sagala babuliriza abafate bati. Nedda tibajja na mtu kanga kanga. Oli abawo ndowoza ye. Ndowoza ye ajidete nga manyitu waliwo n'abalala abali mukulumwa. Waliwo gwe bawambidde omwana we. Ojja kumuddamu. Naye oli abawo abuwi ndowoza ye. Ojja kumulumwa mya kina mutawana. Ono wa David. Olabe ekyokweka ndaga. Dagala. Ng'abo oludda oluvuganya kye bakola. Kyekyokka ekisigalidde kiba kyasobola okukola owulidde bagambye amakubo gonna bagezezezaako bateeseza oludda lwa gavumenti lulabika ng'ensonga zino abataziraba mu ggumba. Kaakati omanyi ebbanga ddene tubadde nga tugezaako tutegeeza bannaffe nti twayingira mu nteekateeka y'obukulembeze bw'ebibiina ebingi nga tewali kuyiteekateeka. Ere kyamazima President Museveni yagezaako okugamba abantu tetunaba tetunatuuka naye musajja wattu ne bamunyigira ku kisenge okutuuka okunderewerwa n'awaayo ki ensonga eyo mu maaso g'abantu naye essaawa eno we tutambulira abakulu bano kye bakugambye nti osanga omuntu ng'ayingidde mu by'obukulembeze naye nga n'emirimu gye gyennyini gyateeka okukola tannaba kuginyikiza. Kuba njagala okukubuulira paalamenti erina enkola yaayo nibwe otunda ku bigenda mu maaso tujja genda ddala ku kesi kati eziriwo ezavaako okweka ndaga. Twakiraba bulungi nnyo nti abantu mba mwajja kuteesa mu nkola entuufu eya paalamenti oyimirira ne bakulonda n'oteesa naye bwe muyimirira abantu 30 nga mukuba enduulu nga mukuba obude naye n'ogamba nti oyimiridde kukulonda oteese ekyo kyennyini ne sipiika yennyini oba omuti obudde naka akadde koolaba akakadde kakomawakiraaka nowa sipiika naye nga ggwe omuteesa wa paalamenti ng'ate olina experiensi ey'ebbanga eryo lyonna
kino kituzaayo kugandi omutima ogw'okutensa n'okuwuliziganya kubesaawe na baka ba parliament bano gye beetaaga bagiyita dialogue okutuuka ku mbeera ey'okukkiriziganya n'okuwuliziganya singa otunuulira ebyali mu parliament ennaku ezo n'okuwaanyisiganya ebigambo ng'olaba leader of government business ne leader of opposition abateekwa okufuna ne time eyaabwe abantu ababiri ne bawuliziganya naye n'oteeka public accusation ku muntu kubanga bwenagambye nti esaawa eno teri muntu munnayuganda yenna waabwonga obulamu eyandyagadde eddembe lya muntu yenna lirinyirirwe oba omuntu yenna atulugunyizibwe eyo fact naye bw'oba olina facts zo ate institution weeziri kubanga bwenakugambye parliament bw'ekola amateeka egaweereza mu bitongole ebyenjawulo okugategeesa muki okugategeesa mu nkola tulina judiciary kati ku nsonga gye tuliko tulina human rights commission owulidde ebyo ebitongole bivunaanyizibwa okukwata ku nsonga ekiri okutyoboola eddembe ly'obuntu kale bwobanga olina facts zo nga mukulu wali mwezi bwajogedde nti mmanyi gundi ne bwe mba nsobola muleeta bano naawe obujulizi negundi negundi ensonga ezo tukyalina channels nyingi nnyo ezisobola okuyitibwamu kuba ekyamazima kiri nti kati ensonga ngeeza human rights kansoke mmaleyo ensonga ezi za human rights ne bwozireeta mu parliament okugeza baleeta list mu parliament aba opposition bano baleeta list ng'ereka abantu 12 ne bagisoma mu parliament bwe baatuuka ewa chairman wa human rights commission ne bamuwa list y'abantu 20 kakati disparity eyo omanyi kooti yekugamba nti bw'oba ojja mu kooti jangu n'emikono emiki emiyonjo engeri gy'obeera mu institution eyiye erimu institution mw'owerereza parliament zino facts mwanyi ekitiibwa nzikiriza abantu ebina mwabaleeta mu parliament twabaleeta abantu asatu mwabatwala ku mandate commission twabatwala kakati ekyo kyokka ekyo kyokka kisooka nekituuka mu mbeera nti oliwo oba wamuwa bina ono n'omuwa asatu wakati awo wali ononyakutegeeza ssebo nti from the onset nga nsubira tanabana kuva mu parliament mu March speaker Kadaga yasaba minister wa internal affairs producing abantu abo abali bawambiddwa abali babudde we twamala okuyingira parliament netuwaayo abantu 24 minister J.J. Odong najja n'agamba asobola ku akawuntingira abantu ndooza 17 bamumukaaga nfuna bulungi nnyo abamu bazze bateebwa nga tujja tudimandinga eno list esembyeyo yava wa secretary general waffe n'emyaka 2 tuzze tusaba abantu nga abamu babalirizinga abamu babasula busuuzi mbakubo ekyo kyenjagadde okutegeeza nti namba ezeekendeera naye gye buvuddeko human rights evuddeyo egambye nti yakakwata amina abantu 18 tebalinaako wemanyi we bali ne fayiro tuziggaddewo negamba akakiiko ka human rights aka parliament kagende mu maaso nako kakola ripooti yaako naye nga twaliwo n'omu alina nabuvunaanyizibwa kutegeeza human rights kikyakukola human rights yandibadde yavaayo dda netandika okukola okunoonyereza gwe mulundi gwokka ogusoose nga tulinga abagituma obuvunaanyizibwa bwayo onsegera bulungi nnyo so njagala okutegeeza mukama wange nti twatandika dda okutandika okudimandinga abantu bano myaka 2 tudimandinga abantu tebabatuwa tukole tutya paka omuwundi abamu ne bajjanga bateebwa poliisi ne mu kkooti ekyasinza otugira obubi kabeere muntu omu ng'abadde abuze tujja mukaayanira naye bano bali 18 nga kwekuli ababiri abeewange wano abaatwalibwa nga kumbi tulaba otegera bagambye ne fayiro tuziggaddewo na gundi oli omusajja Kibalama omukyala n'avaayo mu palamenti n'agamba nti tumuyina eddoboozi lyamu mwaliwulira tumuyina twamukwata yabbasimayatta yakwatibwa mukutta abasirikale tumukusa baaluwa muteeke mu kkooti ate ogamba nti tomuyina
Honorable information, information ya chamaleyo. Soko tukume uhuna. Ebisele bisingo bunji. Bobo ya gara majima gaveyo. Ojori na majima mwurima gu. Eyo fact. Echoku vili. Buriru ononya justice. Aline mitendera mwaita. Bobeda mparlament, floor ya parliament. Noyo gira human rights. Ensonga yebako we sindikibwa kubagwe teka walikola akati teke lino teke saba muchi mungola senga akachiko ka human rights aka justice wangadia kata andikira mu mbere risivo olushe inzo tuso muntu mukuyiririwa senga mba mwa mtu usake chikolobero Nyesenga mtu ukamumbera anti muri no bukaka funti wa mtu wa phone. Abamu kwa tabe bano. Then obuli no genda mu criminal prosecution. Urubo juli dokuyita ewa DPP mugende muchi. Mu court ngo what the credible evidence. Esa weno je tulimu esa weno. Njagala tujukire facts ezili emabega wabantu abogerwako. Ekiseera kye baalimu kyali kiseera kyabwerende batuyimirizza okukola enkiiko abalala bagenze mu nkiiko abalala bagenze mu direct confrontation ne police kakati abamu bakwatibwa mu mbeera ezikola ki ezifaanana bweziti era abamu ne bayisibwa mu mitendera gyabwe be baalabanga balina emisango egy'okwogera era ne bakola ki ne babatwala bagiwoze Nolocho nje ndo uzanti okweka ndaga kuno. Esa weno nga toli mu parliament. Ngo gambye mvuddeyo. Nenga te toli nera ugenze. Kulondola muntu ono. Ndio bangenze mu court ya mateka. Ojja kulabika nga kya majima kyogoba. Si kya kununula muntu ono. Neye kya kulaga mulabi. Nti tuli nache tukola. Nenga te mu nkomerero ya byonna. Totuse. Kubuto mnyachi zibu chokeza kukanti chokolaji. Nuruwecho. Echinu chetu teko kwekiza mnyengesha weno. Mutimachi ogulimu enkoreno. Mutimachi ogulimu enkoreno. Honorable Mutebi. Yes. Ngojike cha bantubano ababu labana abali mkunoonye zibu. Ne uwete gireza parlamenti okuvira dali mabegeri. Ndozo kuvira dali mu parlamenti yomu kaga. Utuwaso kukulabira parlamenti ingaba jemba minister obwesigi. Tuwa inange nkola yoku perereza ababaka. Neba ringa sibando uzemu. Buna neba kiliza kuroburu njibwe songa. Kurokuta sasente yomu umu soro. Ti minister A oba B. Dala yafirize guanga. Ida jibwe mubwe sigi. Enkule ni yakuma urocho mutima guno guadja gufa. In fact ya uwembadenda. Kudda. Uwembadenda gao kugamba. Ndiyebimu resolution ni parliament zekola. Zikienda mu executive. Mu ministry bevunanyizibwa. Lolo kisenga kituuka mu mbeera. Nti ministry yavunanyizibwa. Dala byakoze biraga nti si mu malirivu obata koze kimala. Nga parliament. Bali n'ebintu byasobola okukola. Ekimu ku byo nga kwe kusensaringa omuntu oyo. Ekyokubiri. Nga kwe kuyimbirira ku budget y'abantu abo ng'ekiseera kino. Kati kitandikibwe saawenu. Nti mwe kubane speaker wano yalazi nti accountability bwebula kubuvunanyizibwa bwammwe tusobola okuleta sanctions ezimu ezibateeka muki amakubo bakya alina mangi singa wona lebo sazi bwayagambye nti buli yetuteeka okukola kuba bakakola ko kimu in fact bakakola ko bibiri ebyokuleta bana abantu ebina abafuuka asatu kakati na zine enduulu nokuba obude ebintu bibiri ebyakakola ki ibiaka korebo naye option zizino kuba tukirabye nti naku zino zonna speaker wadde wo mwaganya bagende boogere kutunakola tutya ensonga zino okusobola okuzigusa nene platform eyo yenyine bala bisenga bagizibide ekubo nolo kya webuliza nti mutima kyo guli mukweka ndaga kale na balabi bebi ntu bina abamangu olaba bulabi Nti gano gayinza okuba ku mafuta agamu agakuma omuliro mu campaign eddako.
tebisere ebimu president nga wezijiraga abantu abamu bweyambula nazinira mu masanganzira nga baga oyo yamalako oyo yakola ati naye nga ekinyusi kyenyini bino ebikolebwa tebiyinza kuleeta ansa tebisobola okujja nga tukozeseza institutions entuufu eziriwo okutuuka ku ki ku nkomerero y'ensonga ezo era amazima gabaayo nga ddala abantu abo olidde bw'okozesa emiwaatu egyo n'okozesa obujulizi obwogerwa kati nga ku mpewo nti twalaba gundi twalaba emmotoka gundi kuba abo boogamba nti walaba bantu erinja basobola okukola ki okulondoolebwa ne batuukibwako naye ekiriwo essaawa eno waliwaawo sizoni empya etandika egezaako okulungirwa ebirungo tulabike nga abalina kye tukola naye ng'ate tunoonya kutebaukanatera okutuuka awe tugende tukonalebusaazi onalebusaazi omulabi waffe ayinza okwebuuza tulina ebizibu bingi wano ebizibutugala ebizibu birawo mu ggwanga okugeza tulina ekizibu kyekibba ttaka kikutte wansi ne waggulu kumpi mu ggwanga lyonna tulina ebizibu ebbula ly'emirimu era naddala mu bavubuka mu ggwanga lyonna ensonga zino zonna omuntu ayinza okwebuuza lwaki kuba nazo zikwata ku ggwanga lyonna lwaki ababaka temuzirabanga tekitegeeza mbu ensonga zino ey'okulinnya eddembe ly'obuntu nti nnafu naye ebikolwa biri nawo biruddewo lwaki osuubira nti mwenna temubirabanga nsonga ebizibu ebirala ebikwata ku bannayuganda byemmenyeko bye bitono lwaki temuvayo n'eddoboozi limu okubirwanisa badde mpuliriza mukulu wange Mutebi neebuuza ebibuuzo bibiri oba tuli naye mu Uganda naye ate nga mulaba tuli naye tubeera naye naye nekijjuuliriza biri bye mbadde njogerako ekyamazima abantu babuliddwa n'abakulembeze bennyini nga bano ebintu ebyanditugasse tubonyebonye mukulu Kibalama Kibalama wange twogerako yabuzibwawo 2019 2020 nga tetunagenda mu kalulu twayitako n'ewaabwe ne tusaba n'okusaba Kibalama azze anoonyezebwa bwagamba nti wali ekintu ekituukirwa okujja mu paalamenti kiba kikoleddwa amakomera gonna poliisi seruzi zonna zisefauzezi zonna buli kimu kikoleddwa lisiti zikole infact okuva paalamenti eno bwe yatandika tubadde ekyo kiri ku ajenda nga tubanja bantu bina ne baleetayo be baleze be batadde ne babata be basudde ku makubo ne kwe kulaba nga tuuse mu bantu 18 tuli ku TV ya ggwanga nkimanyi nti n'ebuyikwe waliyo abaana abaakwatibwa kuba kino kibadde Uganda yonna simanyi oba abantu b'ebuyikwe balaba mukulu Mutebi by'ayogera ng'asaagira ku TV y'eggwanga ku kintu buli omu gwe kikwatako wenodoga nti oba naye kibaddewo kino kibaddewo buli omu akirabye abaana b'abantu bafudde waliwo abasajja abaaleka abakyala baabwe nga bali mbuto kati myaka 3 bagenda kusoma abakyala tebaayina mirimu weebuze famire ezo ziri aki ekyo kyekituluma so nandibadde ngamba nti ebintu bino twandibiggyemu olusaago fenna byandibadde bitukwatako bwobanga wazaalibwa ng'oli wano ng'okimanyi bwe tuba nga ddala tuli bakulembeze ng'era tukulembera bantu ng'ate abantu be bafa bwe babuzibwawo ekyo kyandibadde kitugatta kigaanyi ensonga eri ki naggambye waliyo ensonga gye saayogeddeko gyebayita political patronage nti omuntu akola ekintu kubanga alina kyasuubira n'abeeranga wano oba n'atubeera mu paalamenti ye n'agaana okukkiriza nti Kibalama yabula n'abeera ku sayidi eri kubanga alina kyakola ki alina kyakolerera afune bw'anaayogera bw'ati ng'afuna tuyina ennaku tuyina obunyiivu obutenkanika nga nzize ku kikyo tuyinza okuba nga tusunguwadde obanga embeera ogirabanga bw'ogiraba naye nga biri byonna mu ebiri
Ero jukire mbade njogira wano session esose. Nga semu evye taka. Ndi. Edembe. Edembe ryobunte. Tulirabira. Mukwata bantu kyokkane babuzibwawo. N'omuntu okugoba ku ttaka lyo. Nalyo ddembe lya buntu. Jajjawo bamuziika awo. Oli naveeri. N'ekyapa n'oyita mitendera gyonna. N'olemererwa ne bagoba ku ttaka. Poliisi ngule yafa. Amakooti magule. Buli kimu tolina w'oyita. N'otuuka n'omubaka wa paalamenti. Naye nga talina kyasobola. N'ajja ne ku fulo ya paalamenti n'akireeta. Ni watabawo kikolebwa. Bwebwa obusungu. Kino spark. Naye nga byonna mu ebiri. Ettaka tewali kati watali kaaba. Ne mambuka, ne wa. Naye egwanga lisirise. Ona leba mtu wafanyizo kwebuza. Mm. Na iddala kati wamwekandaga. Mm. Kwa tula paramenti yesi gali etula. Mm. Uruchifirizani. Waulideko kumarobo ziga speaker wa ya gaminti. Na ye, tanyumirwa kubiriza luchiko oroza anti musizo nienu. Baso volo kujisa kontesti ya ishu mugwanga ilabu bugira kubo ogezi. Last week. Last week. Bako mkutula lwa kusatu. Lwokuna. Wetuzemu. Lisesi tuwajigenzemu jo. Tetuatu na ajigala wolu zaruaji. Gwetula banga. Tewali wo business etambula. Tuina chine ne nyo. Ne paramenti engeriji ya kole wamu. Eino kupa ne side biri. Side ya government ne side yafi. Mubutufu wetu tabaho, tubate tubalansinze. Teribi teso bya mugundu, bikwata kuba na Uganda, bisobola kuyitawo. Ere ate echo, china jichitu tuwala. Mkwanga ulitiza inzo gante, beka ndaga. Tuina jichitu chituwala. Mpaka, nga bavuddeyo ne statement, wane mbele likiria. Nti, tunateka emundu wansi. Tuliba malirivu. Atete vitu kuwa kubugui. Tumanyi jetulaga ilalu wachi tubikola. Na gambie. Ntie guanga teri ina direction. Singali wade teri ina direction oba. Echiroto. Wandi wadeko ebintu vietu fana ganya. Nga tetu inza kuogira kudembe ya avundu. Netuta fana gana wanu. Singa chenjo gira. Hono ibu mte chayo gira. Bali mwezo chayo gira. No mulala nga tukiriza nti echo cho nge gwanga bwetu genda nti bwetu gamba nti environment nga tabibira political talks zino president byakola mu ingredients of national independence tujja protecting environment ngenja goga bala license ku myala ku ntobazi teri mugagga wanu atakolanga akolanga talina dobozi lya munene. No yogera ku corruption no byogera ko bwogezi ngebi sago ne reports ne zivayo singebyo tukanti waliwo standards omuntu wakwatibwa na kino kibere full stop tewali debate kati tebiriwo egwanga libuliddwa tewali jeriraga tuli awo buli kimu kiri political bakirabamu kugenda maso consolidating abuyinza kyechoka. Bali inga, waluo chigambo chenkoze sao, wana anta gambu hako obo. Umunulami anta gambu hako. Waliye bitongole. Ngane paramenti ya bii milizo bibu lizi zako. Fe, of opposition, tulini charge, mkomiti ezo. Ninga ganti, chino, mujira mulinda. Kakati chi. Reports, fetu aretu ino zisoma. Bazi sizanga tetulimu. Ebimu bikubana amateeka. Nete wachari direction. Tewali agamba. So, kakati ensonge yoyevu. Ebibyo nabo bigase kwe kuvudde. Abantu batuvuma. Baloza tufuna senti. So, teri senti abazi babalala. Kiso kyambuzi. Paramenti. Efuse chiso chambuzi buli omunja atunulide. So emidu mwumuita sente guanga mwilifira. Dala nyo.
bana Uganda tebakimanyi. Kakati kwe kuvaayo tukole. Yo mulala kyagamba nti temuli nife tulaba kirimu kubanga byonna byonna ebye muloze biri gento ebiri muki tubikoze. Tubikoze kibala abantu tubanonyeza yonna gye basuubira tebaliyo. Ate oli ajja akina akina ku floor ya parliament ndi twamukwata. Tetugaana amateeka gayinza okuba gaamenyebwa naye tubalabeko. Honorable, bwe weetegereza nnyo naddala constitution ya Uganda bwe yali ekolebwa mukitundu preamble yaayo bagamba nti yakoleddwa okusobola okumalawo ebyobufuzi bino ebyobutabanguko byetwalimu emabega. Olowooza bwetugaana wa political history otyo bwetugaana okuwuliziganya wakati wa gavumenti n'ab'oludda oluvuganya tuba tuddawa tebituzze mu biseera biri ebyakazigizigi tweri gye tutambuza kati. Ekiriwo bano bennyini ruling system government executive eyina okudda ku table n'ekuba mu ttooki ebigambo babyogera babitegeeze. Bwe tugamba nti rule of law ebeere rule of law, amateeka galume nga tegaluma mutebi yekka, galume ne saazi oba galume saazi galume naani. Embeera yonna eri mu bo emyaka 38 twandibadde tulina direction, twandibadde tulina bye tutuuseeko, era bana bwe tunaaba nga tuzzeeyo mu mbeera eyo bajja kuba bo. Honorable Sas, yes, mbadde nsaba onzikirize nsooke mala okwesawawo messages eziweerezeddwa abalabi baffe. Waliwo omwami agambye Yunusu Katuga w'Ekitongo Busujju agambye nti ali mu ssomo mumuyigiriza bingi. Neyebaza Honorable balimu ezo we bali bawa byafaayo. Waliwo wano omwami nze taddeewo wano ku mayinja e Katale, aba Nuupu be baatwala abaana baffe mu kwekalakaasa n'okukola effujjo, ate bwe baabawaganga okulya obutaala opposition twagikoowa bali mu kulya buli ssente za Museveni. Waliwo wano omulala yagambye besti e Busembatya Busoga naye tulabye ne gavumenti eno. Waliwo wano omwami omulala obubaka bwe bukambwe nnyo ayetataddeko namannya obuka nsooke mbubuukewo, naye nga omulala naye alina obubaka bwaweereza osobola obuweereza ku 0702-6-5-4-6. Enamba eyo 0702-6-5-4-6 eri ku WhatsApp oba osobola n'okuweereza SMS. Honorable bali mwezo, yes, tutunuulira enkolagana y'ebibiina by'obufuzi ne gavumenti eyawamu ng'oggyeko kino ekikolwa kino kituvumirira ekibi ky'okulinyira eddembe ly'obuntu. Titukyayinza kukolagana ku lw'obulungi bw'eggwanga nituddamu ne tutambula okugeza DP ne UPC baina okulagana bugi baatondawo gye buvuddeko ne gavumenti era baweereza abamu ne batuuka ne balonda mu bwaminisita. Okiraba otya nammwe ne Nuupu ne mugamba okukola obulungi bw'eggwanga ku bizibu bino ebimu we bitunyiga, lwaki tetutambulira wamu? Mu ggwanga muno mulimu abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Omukulu abadde akunnyonnyola agambye tuyina fundamental human rights era otuba tudiiringa tetudiiringa na human right nti bantu bakwatiddwa bukwatibwa, naye tuyina education is a fundamental human rights. Olaba tubadde tulambula ne lop eddembe ly'obwebange n'olaba amasomero abaana ge basomeramu. Democracy is defined as in terms of political side, oluda lwa politics nti awaliwo democracy ebibiina awaliwo multi-party system. The democracy is all about service delivery. Munse zaakula abantu oba services tewali namu ayagala kumanya ani akulembera. Ojukira wano Libya nga gundi Gaddafi akyakola ki akyaluulinga. Otegera bulungi nnyo Gaddafi yali aluulinga abantu be newakubadde nti baalina waliwo human rights ezaali zinyigirizibwa, naye ng'abantu bafuna buli kimu era nga tewali uno omu alwanira ntebe ye. Wano mu Uganda tunyigiriziddwa, tuli ku kisenge
dark days zizemu nabadde nyumiza abantu edda bwechali bizemu tugamba government ndio wange bizemu tayagala kuuliriza buta uliriza ye problem tugamba tidda abantu tumanya kwatu weba tukubira amateeka rule of law tukola amateeka for the good governance of this country. Amateka anayi nuka tunulianti katambula bulungi parliament. Tulimulimu guwafe, mandeti yafe. Onoteke la bulungi nyo. Mm. Tugama executive, tugama government into now, wanowese ochami. Mm. Constructive criticism. Gugama tineda. Abantu bakabye. One single soul, yakabye kikwanga wanu. Omuntu omunga awambidwa. Omana wa magara ya wambibua. Olina atuko kusabaka umbi. President Museveni yali akanonya. Baso na senti baka weyo. Ne umana mamuta. Esio nane ne unikirida. Tuna onyaba tukumina munana tebala mikako. Wabango omu. Yachaka la nyensi. Ata kumina munana. Tusirike. Nagirinya ya wambibua. Abunde mila mujala bibuwa. Nema kumanga nemi na mutajira bibuwa angako. There is accountability for those souls. Mm. Te mila mujala bibuwa. Nakini nyo mlamo gwala bibuwa. Neola bi, obunke kubate uu. Ulumu ya noyo kubate ya wambi wanatibuwa. Najibuwa ako, edembe reyobu mtu. Utekila bulungi nyo. Banu wachi tepa leta, bantu banu. Ye konsandi ya fe. Mm. Buta uliriza. Tu government kubiri ya mateka institutions ozisi. Batu kubachiboko. Nga tugeze zako genda mu Uganda Human Rights Commission. Elemedwa. Ne tugenda mu United Nations Human Rights Commission. Batu tuwa lenchaji sinju kilo wate laka ya eliko. Nezu jikila te laka yoku duke misiende. Nga kubachiboko kwa sirikali. Nga kuzumezi kumina msamu February. Yatama njaba lanenda me misiende. Akasanya kakamuliko kamugoba. Tuliku human rights. Tutute petition. Batu kubideyo. Tolu juki rolo. Banamuli ya baku wenyo. He? Human rights. Tuali tuino jiu. Tuali tuino okugamba human rights. Nechino chino nyerezeko. Yaleko ze reporti. Tuina maragenda yo. Si mandeti ya yo. Esirise. Nyeko narebo. Tuali kane tuva yo mpulidiza. Netuva na tukama ti. No, enough is enough. Netugenda mga ICC. Watoteyo ba witnesses wikumbibiri kubanga wanu wala bikango waganye mtu gambye ndwachi temkosisa ku makumu malala tukakosisiza yatu mu ICC katwa abira abantu babiri president Museveni mutabanuwe atecho kubiri wano mu Uganda fabamu na kutugenda gena mu courts of law kubanga unani soma construction law batu gambanga nti wobango inensonga soka o exhaustinge nja tukamba lwachi temugeze mu koti tugenda ne mu koti afabamu kati nganzi tutabe batu bwegundi abantu bafababu laba nalumo sone Vincent tujagenda mu koti waliwo tamu je mukoze sawo sija kuogera luzungu tutegera nechi nyanga abantu bali mu bulumi we are in pain. Kukambia magara, mwana wa magara ya nkabia kama ziga. Nima mtema kaka galu. Omjikilo mwana oyu. Nima mtema kaka galezi. Ensine kaba. Ontekila bulu njituwa kaba maziga. For one single person. Golo za basade bagundi balibatia. Baba na abano kumino mnana. Na baba gami nefayo tuziga doba buze. Nyinga mulimu go. Gwenga human rights. Nyaka lukute geza anti. Currently. Tulikubu nkenke. Obadio yogira kubintu. Gundi okufa. Institutions okufa. Polisi yafa. Judiciary food day. Parliament food day. Untegira bulungi nyo. Parliament tuwa vayo ne tugamba anti. No. Ete egundi digital number plates. Baliba fere. Lero baziisiza. Echigende lirwa. Chakutuwa kinga bali mwezu wali. Political. Witch hunt. Echigende lirwa. At the back. This is political.
bali mweza aliruddawa nti buli kasaka mwengendo kubera bagenda kuba amanyi wendi kubanga bagenda kutwakinga number plate ye motuka neze ruddawa nakakati mva wano ntambula bamanyi nti bali mweza aliwano we baba bade batutaluli batubuza oluji neyate kati nga bamanyi nokumanya wendi kuba bateka mutwaka ontegera bulungi nyo okumanya wa wuli yengendo kusasulira tracker nechigenda twagana nga parliament ndi kachika ako minister internal affairs na vaina agreement no bino bya bofere lero conflict wakati wa minister lero bali bajiro njinga ndoza jyo tandikide ko sebu sijyo tandikide ko baba jiro njinga lero nenga parliament ya Ghana attack sugar government ya jizwa sent parliament ya Ghana okuwa buchalo no kumongera sent penalty ba muongera sent Sudir parliament de Ghana sudir ba mwasent munyonyo wali honorable olumu namu government abantu balabe namu olumu ngo opposition mulabi bwanga namu abatakirizizanya muteseganya okugeza tuino mukagwana ogwa tuna no forum ya iPod okugate bibina byofuzi ibinja wulo era tusubira singa mwali mugusi mugenanga nopo ne mubera yo nemwegata ne government banamu aba UPC bo bagenda DPJM nsonga ezimuzino olusandi bete sobola okugonja oleruweyo chichichi yakatuuka nezogerwako chichichi yakatuukako iPod ebaddewo for some good Mwazira time ebaddewo bali ba member ebaddewo ba member badi batuse kuchibali okujako kunywa okunywa bunyi chai bali batuse kuchi twasoka kola interpart corporation naliko member natunywa bunyi chai Mutekera bulungi nyo mubiri mukaga What are you talking about? Chije tuseko tuli wano ku demberi abuntu abantu betu teseza baba buzawo abantu bikumi bina bali baba buzizawo tulikote tulwanye katona bene to twakala kwa parliament tulwanye abantu bikumi bilanga baba buzizawo ne bagamba baba no tukale tuina ko 17 nota nkubira ko tukubira ko ne mungalugwa 17 we bali okulwana mulwanye ne mbere ne kati Tugwera wa waje chikuma chenja gala batu abantu bano chigwe nagiri egundi ani gundi gundi ono mvubuka gwe babu za wa ani chibalama tumwetaga family yewe were na fetu were that's what we need ontegera bulungi nyo bakano mwe mechije wamanyi wali wo bujulizi no kujukiza abakulu bano kwa batu jukiza okutuzia mwa manyi ndi walu institution ezisobola okukola gerwa esawa eno abadayogera ku nagirinyi omusango nagirinyi guvadde mu kooti era kuchagira ero no ogwa nagirinyi bakusaza oruwa bujulizi obwali bulabikira ddala obulungi yakobe wasingisa no era bakusaza na babashingisa omusango esawa eno omusango gwa magara nago guli mu progress Emabega banga sidene nyo. Honorable Francis Zake yali court ye judiciary. Eyashala na egamba nti adeyo muji. Adeyo kubwa commissioner. Adeyo mkubwa commissioner. Yata danga. Kugoberera maji. Yadayo. Kukiriza nti. Yadayo. No. Institution yede kukora jekora. Bakuwa jibakujisa kukunu. Institution yede kuchikora ye judiciary. Etaka bakwe basi ya pabita kasoka maliza udaro wemwage na soka maliza tabyo wemwage kasoka maliza bulungi ati sababu smile ankwati badaganyu smile wemwage na mu judiciary ngakiye kitongole kye basigazza okuteka mwenso nge era bavayo nge kitongole kyo kisobodo sala Goche yala bante ke mazima. Nenga kiriza. Nti mbapika wechi tongo leyo. Olid. Yali ya bitongo leyo. Yali ya wandi gambye. Nti biko zezi. Bira meseza. Okusala mazima. Nolo echo wobodi no bujulizi wobomala. Ensonge vayo. Ngabu ojaga. Lecho kubiri. Abakulu bana abali mu parliament. Aba opposition. Bali n'ebintu bibiri bye bataddewo ebireesa obuzibu. Bw'okwata ensonga n'ogitwala mu kkooti. Ate tusobola kujja gikubaganyako birowoozo. Na kugirangirirako resolution mu parliament. Bw'oba ogenze mu ICC ku lw'ensonga z'abantu bano. Olwo kitegeeza nti obuvunaanyizibwa obuddako
obwada isisi jolo zanti yari impasho. Kakari hao, wivandi kwa medewo nebate isa kubintu wivirale bigena maso. Ngane ya isisi buwe kwa atakochi. Kusonga kupaba azitute. Kakati tucha azizi za wano. Utandise no kutia. In fact, chifu atayachi chitisha. Eh? Tuga mbapu kamintaya isisi mjereke kwa lechi. Omulimu guayo. Kubeche chima chifuse subjudice. Kakati tuina. Umateka bachita subjudice. Tuina nsoneta. Jogenze mwinsonga jyotu te mkoti. Koti ya wa. Jurisdiction ya ye wa. Udiliza. Nsonga yu napu egenda mkoti regardless of jurisdiction. Obo jije. Muchi. Musige eri munga egenze muchi. Mudala. Norweche ni siga. Diba lidina okumadidizo vufuna nzipa. Si siga liya Uganda. Vufuna nzipa. Chitongo lechikuwa sisa mateka era Uganda ya subscribing amu ngekiriziganya lebiva nze wa machi zitu njagala kuwabula kuchiri chiwabuziza echa DP ne UPC okulagana ne NRM ate fina letu chinza no fetu wawule eyo si enkolagana je tugamba abo bo bagendera ddala basigaza manya kubanga mukola munzirukanya ya government wale kibaita collective responsibility bwe batuula mu system yabo ni bagamba kino kibe ni bwe kiba kibi ku lwaba na Uganda yo UPC anda akena ne DP anda mawo bo bagenda necho kati eyo si enkolagana era nafe tugamba ndi singa abadde we misingi ejiri kiria twanwede echo tukiriziganyako na ye tewali wo misingi jitugata boba jijewo bakulembeza bya bufuzi ebyo ebina byogamba boba agenda boba jako kateni bebali boba jako erinya ndi UPC ndi DP bebali na yake natumula mutulwa na isaidi ye era chimanyi ndoza nebo ziba sente za bululu bagenda ne bafuna awabadda kuludda olunyigiriza fetulina bali bebanyigiriza kicho kyekyenja ulo siye ndoza ati siye nkolagana jo badogamba sikudda mu kitanda noli anyigiriza wabula enkolagana mwebi ebituga ebigatta banansi bano bibabuliddwa tebiriwo buli kimu kifuse political abantu okufa necho nota kiraba abantu bagoba bafuse momboze osanga abantu abana banansangwa kubyalo nga batambula butambuzi bayina bakolera ngomuntu yajja buzi natwala ekyalo kyonna nera tuli mu government tutambula kifunyo so enkolagana eyo sije tubadde tutesa ako abo bagenda akena golaba bali ne DP bagenda dda ne mu mbeera ngeno tulaba mwe kandaze oluwoza kati abantu muntu wegomba gwokiikirira owempenja owekanoni taba luzira ndimulaba omuntu ono ye oluwoza eddoboozi lye kati bizibu mu kiseera kino ebibanyiga ebirala ensonga zaabwe tewali ensonga zibakwatako zosuubira nti bafiirwa tewali ensonga esinga ddembe lya buntu buli kyetukola kiri omu bwe babanga bakujjeeko okubeerawo ate ki onaagenda ku ssomero nga toliiwo onaalya emmere nga toliiwo bino byonna bwe tutereeza eddembe ly'obuntu ebisinga bijja kuba bikoleddwako kubanga eddembe ly'obuntu litwaliramu n'okugabana omugaati ikwale mu kyenkanyi lwaki sayidi emu ebanga etwala nnyo saidi endala lwaki tubeera nga tutegeka okulonda kutegekebwa after emyaka etaano nini tubanga tugumaza bugumaza bantu kitegeeza byonna mbikoze kati ekisigadde okugumaza otegeeza ki akalulu kategekeddwa naye nga kigumaza temu amakulu bagamanyi nti bo bye bagenda okulangirirwa onaagenda kumbuuza ng'oli mubaka nga walangirirwa ekyo buli omu kyajja okubuuza atamanyi manyi kyogenda okuleeta nti kati toli mubaka naye ensonga zonna tubaayo ebyokulabirako bwe tunaagenda mu mbeera eyo buli kimu guno omusango nga baagusalawe bati naye guno naye waliyo ebiriki waliyo ebinene ng'eddembe ly'obuntu
kikulu nnyo era balina okukikolako bwe takikoleko Uganda talina gyeraga mukulu Mutebi oba olina abaana olina abazzukulu manya ugenda kuvaawo naye ate abalijja omanyi mwami Kizito ensonga gye bayita eddembe ly'obuntu oluusi bwe tuba tugyogera tuyinza okulowoozesa abantu nti eddembe ly'obuntu libeerako nabamu abalala tebakola ki tebalyagala naye histori tumumanyi ono histori wajjo wano bw'oba ogenda mu ddembe ly'obuntu mubaamu kye bayita okukuuma eddembe ly'abalala ekyo kibaamu era gwe bwolowooza nti oli mu ddembe lyo n'olinyirira ery'abalala oyinza okwesanga nga weetadde mu mbeera enzibu mwabiraba wano nga tuli mu kalulu akaaka 2021 nga bambudde abakazi ku nguudo yesu kuba batanze mu ngoye eza yero bambuddweabakubwa bakubiddwa bebononera ebintu bae bakoze eki no omanyi wetuba twogera tubeere basajja bakulu byetwalaba twakola ki byetwalaba twakola ki twabiraba twogera ku bintu ebitugatta owulidde twalaba abali mu nguudo nga bazikumyemu omuliro owulidde ebintu ebitugatta byetwogerako byebintu ebyenkulakulana ebyo buli omu oba oli wakibinakyo oba oli wakibinakyo kyova olabanga esaawa eno kyova olabanga esaawa eno onarabale mwezi owuno yali kukakiikaako obuwumbi obukola enguudo zino gyolengere ewuwe obuwumbi nobuki obulindo katubuyite bulindo katubuyite bulindo kuba ebyo ebintu biyamba ki bonna gana amasomero gwegalabye naye sewali ku kiswa nayo nabadde njiyita paati ya gundi ya mubs kiswa primary school essomero lyo kaakati bw'osanga abantu nga bali mu kwonoona ebintu ate ebigasa bannansi bonna naye nga beerimbise mu ddembe ly'obuntu nga batyoboola eri abalala no two wrongs do not make one right mugenda funa obudde two wrongs do not make one right kasooka amalirize eno njamu information obudde bwaye kujja kujja so mbadde nkubuulira nti eddembe terira absolute bw'oba onoonya eddembe lyo kyovudde olira nga nkugamba freedom of peaceful owulidde nti togenda bugenzi mukugamba nti tulina okuwuliziganya naye nninyiridde eddembe ly'abalala bensanze mu environment eyo n'olwekyo senga weesanga no ebintu ebimu bijja ebintu ebimu bijja omanyi bwe mubeera mu riotas mood owulidde ng'embeera yabwerende ebimu bisobola n'okujja nga bize by accident naye ng'ofudde kyova olaba nga omusajja oli ayogedde kyova olaba nga oli akugambye nti mwawagawaga abaana baffe nemubatwala mu bintu ebyaleeraki ebyaleeta ebizibu nakati tubiraba institution yekulabudde tibanayo wano tekyandibadde kirungi kgendawo saawa eno gwogambye nti njagenda oba kikolaki oba kiba kibe ogenda okwesanga ngaokuba kwe kibaddemu sikulungi n'olwekyo ebintu ebimu tutandike okubikola nga tetubikola mu ngeri yakujubisa oba kusanyusa balabi oba yabampaane naye nga tulina betuleetera ki betuleetera obuzibu oluusi netulowooza nti kuba kati naawe oli mu ddembe lyo oyinza okuba nga ovuga oli mu ddembe lyo naye ate si ddembe lyo kuba muntu mulala mazzi kituufu nnyo program national agenda zaabike onalo bali mwezo olwo naweereza ekibuuzo aŋambye ye jeneti namukwaya aŋambye mbuuliza honarebo bali mwezo nti lwaki gavumenti eno gyebagambye ey'ekibi ne sente zivaayo nga electoral commission zebawa abanupu tebazizirira ddala netumanya nti bagirinaako kakwate sebo muwanukule nti abuuziza ekintu ekyo naye ndowooza etteeka eryakolebwa lyerituwa sente nga sente zidipendinga ku babaka b'olina mu paalamenti
jeme inomu elefu nezo. NRM atefunira dala nyingi kubanga ina babaka banji. Era parties webanga party zeta gokuzimwa party simulabe. Munseza akula party zileta alternative policies era ni government olusi zitwala maso. Kati party wojijamu nojiwokola mwa abantu bayo oba witaweka. Kubanga party zikuwa zikuchekinga zikuteka mulaini notava mulaini era kati kituliko tuli mukuteka government mulaini tujigama ntwa nuchamye toweta ochamye yandi badde ewuliriza chechukuru so sente zino zituyamba okukuza party zituyamba okubako ne wetu sobole okutula okudiscussing ebintu bigenda okubeera okutwala eggwanga maso. Njagala okumaliriza okumalayo okutegeeza nti bandi badde batuwebaza bwebaza kubanga nabategeezezza era hona rebo njagalawo ngaomaliriza osibulira eddala abatuwuliriza amangu ago njagala okutegeeza abatuwuliriza nti olwokuba nti ffe abamu tumanyi kyovula nti tunyiiga ne twogera ebigambo bino omuntu atamanyi tanyiiga mbategeezezza nti olutalo olwaleeta mwami Museveni lwatta abantu bangi eggomba lwatta abantu bangi Luweero ndowooza abantu abasukka mu 500 baalugenderamu njogedde entono 500 baalugenderamu ontegera bulungi ebyaliwo byaliwo tetwagala kudda mu byaliwo kyova olaba nti tugenda ne civil way ey'okutegeeza gavumenti nti nedda mukyamye netwekandagga niba tandisa okukyufiiringa nti ddala opposition kubanga nakugambye nakakati batutte mu parliament tetutudde kubanga balaba tebasobola kubeera nga bakiika bokka ekyo no kiyambye boku okutegeera nti opposition yeetaagisa twagala bagende nga bategeera nti opposition nkulu buvunaanyizibwa bwayo bwakutucekinga ntegeera bulungi nnyo nti opposition si mulabe newakubadde ba minority ne interests zaabwe zirina okuteekebwa muki mu nkola era bagezeeko okutuwa ekitiibwa kubanga omulimu gwaffe munene ngera wekiri mu mawanga amalala n'olwensonga eyo njagala abatuwuliza mutegeere tetuliwo nga balabe tuliwo okulungamya gavumenti kujuwa direction gyeyina okukwata gavumenti weba ekyama waliwo omwana yayimba akayimba muzayi bizeemu simanyi kuyimba naye ono yayiga okuyimba yandi badde akatuyimbiramu muzayi bizeemu muzayi bizeemu okajukira akayimba ako bizeemu kuganga agamba muzeeyi ebintu ebyakolebwanga edda bikoze eki bizeemu mpulidde okakade kagenze nga kinkoze bubi naye njagala okutegeeza abatuwuliriza nga nsibula nti betukozesa mutusonyiwe oluusi tukozesa tunyiiga kuba omuntu atamanyi tanyiiga ali eyo oyinza obutanyiiga nga sente zibbibwa sente z'omumuso ne zibbibwa kubanga ffe tumanyi ne tunyiiga gwe oluusi tonyiize kubanga tolina kyomukolaki kyomanyi ku nsonga eyo mutukkirize tunyiige wembanga mmanyi nti maama waagundi akaaba neggwe n'obalaata bubalaasi ng'enkya nawe kisobola okutuukako ntegeera bulungi nnyo n'oluusi ng'omuntu omwagalo gwawo nodda mu maziga n'okaaba ne leero tokaaba kubanga woosi yabuze my dear friend enkya kituukewo leka ntumire mukyala wange oba tusibulira ddala njagala okutwala omukisa guno okusibula mukyala wange n'abaana abantu benakawa manyi nti mukyala katondaba era otudde ku buliri nkulaba kacayi kali awo ate mwana ati onkategekedde zija coming back thank you batuwuliriza njagala kufunza ensonga zino obategeeza nti tukola bino byonna lwa bannayuganda obulamu lwa bannayuganda tuli bakulembeze b'abantu abalondebwa olw'okuba mmwe tubikola kubanga byonna ebisoboka tubigezezzaako kino kati kyekiriko kyetutambuza nakyo kakitutambuze naye nga ekireese obuzibu uganda ebuliddwa direction nga ayina otteekawo direction ye mwami Kaguta ne banne lyekkubo eryangu tubuliddwa ebintu ebitugatta bye twandisonzeeko ne tubiteekamu ekirala tetunnaba waliyo bannantagambwako gavumenti beeremeddwa okukwatako ebyo byonna bw'obigatta uganda kwekufa
n'ensonga ezo nsaba nkomaawo mwebale nnyo okutuuliriza musule bulungi abeewange naye kambasiibuleko mukyala wange mmanyi akyandaba njijja nsabira tubyogedde tuge bulungi njagala kumala n'ebigambo bino kitundu kya dakiika nti kigambo kya nnaku nnyo Honorable Charles Kasoke dato kama parliament tamanyanga nti Uganda ina national development plan nti yetugatta tifuna tugoba kutuka ekyokubiri okwekanda gokuliwo naddala ffe abava mu Buganda twekabireko kubanga abantu bonna abekandaga kyenda mu 8 ku 10 baffe bawano naye bekandagidde mu kiseera ngenteekateeka ate eyembalirira ey'omwaka ogujja ate etandise kakati bwetunaaviiramu awo nga keeki tetugabanye mukimanye bumanya nti abantu be mwalonda bakimabyabwe ebyammwe tebiriimu n'ekisembayo institutioni eziriwo zimala bulungi nnyo okugonjoola ensonga ezajja ababaka mu paalamenti naye tuleme kukozesa paalament nga kadaala kakunoonyezaako kalulu kaddako mukama abawomu bannanga omulabe waffe gwe tubadde naye kuva ku ssaawa nnya mwebale nnyo mwebalire eddala bangi muweereza obubaka bwe tutasobodde okusoma nga ddamulira ebulaga mikyana roodi afuna aduula ebusembatya aluna ogera n'abalala mwenna mbadde Kizito Musoke omuweerezaawo nebaza ttiimu yonna gye mbadde nayo mwami Tera Kaaya yabadde omuteesiteesi wa puroguraamu eno William Ssemanda wali ku kamera Tamale Kibirige Junior puroguraamu eno eddibwamu enkya ku ssaawa nnya ez'emisana mukama Katonda ab'obulamu obulungi.